Tuli kuyugana na lifestyle mujeba rekoje mukwasaganya kansuri muri bulunje nyo bulambugamba chi. Agamba cho mukuru chitayimbwa Joseph. Okuve bukomansimbi omukuru oyo ngulaba wetekera tekera bwa chairman NRM National Youth League. Webale abantu bajja kuwa chairman. Kakati katandikireko ku mukuru ono. Segirinye tumisimte chintu misiza kuchitayimbwa because muri mu industry yemu sebo mukuru munno segirinye ali wano yasubwa okufuna baby yasubwa okufuna abalongo singa yalemerako osanga singa kataina abalongo togera ko ex sugar mami omukubali bagala asegirinye amanyikiddwa nga Gulicks Gulicks ono Gulicks Cox omukyalo no abera Sweden yabadde nga pepeta segirinye nako ziseke emabega awo manyi segirinye ono wali nako ziyabeera nga tali mu Uganda nga abeera bulaaya eyo kati mubanga nga yabeera ebweru awo yakwana ebikazi ebweru awo ebiyitirivu ennyo ne Gulicks ono mwe yagendera y'omukubi yali apepeta nabo naye ndoza bampisa mbi babumpi buno babi kiki fujjo lyamugobya mwawulire entalo ze zaali nyingi nnyo nga bamulangira obubbi bamulangira obumpi bamulangira obufere ebikazi byamuvumawo nga azize emisango kitegeera so omu ku bakyala be bye yali akwaniye bweru yamanyikiddwa nga Gulicks bambi yasobodde okuba ng'azaala abalongo abalongo bano bandibadde baana ba segirinye era kati segirinye singa saalongo kati mbufunze oba saalongo yabusobiddwa yabusobiddwa Gulicks ono yazadde abaana balongo babiri naye byembi munanga abaana bano yazadde prematures prematures kwe kuzaala abaana batatuukiridde myezi nga munaana musanvu kitundu be bayita ba prematures baba balina okuba ngaobabika okusooka okuba ngaobaggyamu ekiramu so atujja kusabira obabike bulungi ate bamakiwalinge baveemu abaana ebya ddala so bambi abaana bano yabazadde naye yabazadde musajja muyitale omugagga yabazadde musajja omuyitale omugagga era yabazalidde mukafo akamanyikiddwa nga soda jokset gye yabazalidde okusobola okuba ng'ebintu bitambula biri clear nga bw'omanyi so ebikwatagano n'omukyala bwe gutobe guli bwato segirinya n'effujjo lye n'abanga yasubiddwa okwezaalira abalongo ate wala abalongo bazaalira e Kampala naye abalongo be Sweden muganda wange oba ozadde ebyabugagga ng'obitadde awo so bwe gutobe guli era Gulicks ono yavaayo ne kululi n'agamba nga bagenda okusapootinga segirinya mu bintu bya campaigns onjukira segirinya ateekateeka kwesimbawo kuba MP if not Kampala Kawempe North ayinza okujja Kawempe South ekimu ku byo ebyo bifo gyalabisa okuba nga gyagenda okujja so nawuliako Gulicks nga agamba nti agenda musapoti ngando za Gulicks nga gyalina omusajja ono omuyitalo omugagga ajjamu ga munnange mwannyina nze ali Kampala yayagala kwesimbawo mwe kasente agenda afuuke politician and of course manya jazimuwa so bwe gutobe guli ex mama sugar mama wa segirinya ayeo baby yayeo babebi babiri walamba bambi segirinya n'osubwa okuba nga wafunye baby anyway olaba yakusuubiza okuwa akasente ka campaign tomanya ayinza okuba nga akulinamu essuubi abanaddako abalongo bonoboze buno kikwata bulungi osanga anaakuzaalira ababo yoyo segirinya asuubidde okufuuka saalongo ebintu byamuyise mu ngalo yali mukazi we yazadde abalongo.